Weewaawo okusuula obuwangwa n'ennono kivuddemu ki? Okusuula obuwangwa n'ennono kivuddemu buli muntu yenna olwaleero okulowooza nti kyaliko kye kituufu naye nga si kye kituufu. Ebiseera ebisinga obungi omuntu aliko empewo ezijjudde alimbibwa nnyo ensi. Ate si buli muntu mu nsi muno nti kyaliko si kituufu, kubanga empewo tezironda nsi yonna. Musobola okuzaalibwa mu famire abaana 7 naye ng'oli aliko omuzimu, ono aliko omusambwa gumu n'oli aliko emisambwa 2 naye nga mulimu omwana eyalondebwa empewo ezo zonna. Si buli muntu nti tumwogerako ku nsonga zino. Eriyo omukyala gw'osanga ng'atudde mu maka ne gagwira ddala akaleka bulungi nnyo era n'abeera nnamwandu waamu. Eriyo omwami gw'osanga nga yawasa n'amala oba n'anobebwako omukazi omu olw'obusungu olw'empisa embi naye ng'era gwazzeemu okufuna nga batuula bulungi ne batereera. Eriyo omwana gw'osanga ne bamuwerera n'amalako e Makerere n'afuna emirimu bulungi nnyo n'akola nga talina kutaataaganyizibwa. Eriyo omwana gw'osanga nga yakoma mu P4 n'asuubulasuubula n'afuuka mugagga. Eriyo omwana ow'obuwala gw'osanga nga ye buli mulenzi gw'afuna aba amuyinamu essuubi era n'abeera mutuufu. Osanga omwana ow'obuwala nga mu nsi buli kyakwatako engalo akifunamu ejjamba okutuukira ddala obukulu bwe bwonna. Kale no tetwogera ku bantu bonna, twogera ku muntu oyo atuddeko ennyota ya lubaale mu famire. Twogera ku muntu oyo ategeera nti nze ndiko empewo mu nnyumba. Omuntu wenna bw'okitegeeranga nti nze ndiko empewo zaalonda nze, ebiseera ebisinga obungi teweesiganga ky'oli era teweesigamanga ku ky'oliko. Ne bw'aba musajja oba olina okumanya nti ekyo kyewuubo. Njogera ku muntu ng'empewo si ntereeze, soogera ku muntu ng'empewo ntereeze. Kubanga oli ayinza okuba nga yatereeza empewo ze ate n'agamba wulira mulangira by'ayogera. Twogera ku muntu ng'okimanyidde ddala nti empewo zannonda era nze ndiko obuyinza bw'ekika naye nga tolina kye wali okoze oba si ekyo ng'oli mu kugezaagezaako. Ebiseera ebisinga ebintu by'oba nabyo tobyesiganga. Omuntu aliko empewo nga si ntereeze ye muntu asobola okulanda olwaleero mu mwaka gumu n'abeera ne poloti 5 ne bukya enkya oba azzizza misango oba akoze eki n'azitunda zonna, ezimu n'azisinga mu bbanka n'asigalirawo. Omuntu eyalondebwa empewo nga si ntereeze ebiseera ebisinga obungi alimbibwa nnyo era agwa nnyo mu bikopo. Ebiseera ebisinga obungi waba mwana wa buwala buli musajja ajja aba alowooza nti mutuufu. Omuntu aliko empewo ye muntu asobola okutuula mu kiwoofiisi nga kimusasula ssente empitirivu nnyo n'akola ebyamagero, abamuyita muzeeyi bonna nga bamufunamu, ng'ayamba nnyo ng'aweerera nnyo, enkya ne yeesanga ng'ate yasaba be yawanga. Emisambo egy'enjawulo gitirimya nnyo abantu abatuddeko obuyinza bwa lubaale. Era abantu abatuddeko obuyinza bwa lubaale mu bikula eby'enjawulo njagala mwemanye okuva olwaleero, era njagala mwezuule okuva olwaleero buli omu amanye ekitimu agwa. Omuntu ng'akulembezza omusambwa gwa kiwanuka ebiseera ebisinga obungi taba na mukwano gwa nkalakkalira. Omuntu ng'akulembezza omukwano gwa kiwanuka ng'abadde mwana wa buwala, omusajja omusanga n'omusaba era ne mwagalana nnyo mu biseera ebisooka. Kyokka aba yeefuulafuula buli budde era abeera mukambwekambwe. Era bw'asiima olwaleero ekintu enkya ojja kusanga nga feesi ndala. Era omuntu oyo omukwano gwe olwaleero guba mungi nnyo, enkya oyinza okusanga tasalikako musale. Era olwaleero bwe mugenda mu bikolwa by'omukwano enkya ayinza okugamba nti saagala ne mujjamu olutalo. Era omuntu oyo aba anyiiganyiiga nnyo ng'anyiigira ebintu ebitaliimu nsa. Ebiseera ebisinga obungi omuntu oyo aba tagambwako bw'aba mwana wa buwala. Bw'aba musajja ng'akulembezza omusirikale kiwanuka, ebiseera ebisinga obungi aba tayagala kuddibwamu era ebiseera ebisinga obungi aba talina nnyombozi na mukazi.
Omusajja ng'aliko amaanyi ga kiwanuka ebiseera ebisinga obungi tateeseka naye, ebiteeso bye muba muteesa mu maka aba yeefuulafuula buli budde obuyita, ate aba tayagala nnyo mulaba mu kamwa kubanga enjogera bbiri aba yakutadde muddo oluyi era aba akulabulabula nnyo nga bw'ajja okukuba era mulimu lwadda nga tasalikako musale. Ebiseera ebisinga obungi omusajja bw'atyo atera okufuna omukazi oluusi nga mukakkamu nga n'amaka yandigaagadde. Abakazi batera okuva mu maka g'omusajja oyo nga bakyagaagala. Omuwala ng'aliko maama nnabuzaana ebiseera ebisinga obungi bw'omufuna oba ofunye omukyala, kubanga maama nnabuzaana amweyimirira nnyo mu misambu egyandibadde nga gireetawo olutalo n'obusambattuko, era abawala abo batera okufumbira ddala. Abawala abo bafuna nnyo okusoomoozebwa mu maka ag'enjawulo, oba kumukuba miggo oba mpisa mbi oba kwenda n'aguma n'abeerawo. Omuwala ng'aliko maama nnabuzaana ebiseera ebisinga obungi agumira bingi n'abeerawo, ebigambo ne bwe bimuleetebwa nga bingi abigumira era n'afumba n'abeeramu paka omusajja lw'alikkakkana. Abawala abaliko maama nnabuzaana ebiseera ebisinga obungi tebatera kunoba, balagaalaga nnyo ti nja kukuviira naye nga tasalawo lunaku lutuufu lwajja kuvaawo, omwaka ne guyitawo, emyaka 3, emyaka 4, ogenda okwekanga emyaka nga giyiseewo ng'agundidde. Abawala abaliko maama nnabuzaana tebatera kunoba. Maama nnabuzaana ebiseera ebisinga obungi buli wabeerawo omusambwa ogwandyagadde obbaawukanya, maama nnabuzaana agwekiikamu kubanga ye mufumbi wa ttooke. Abawala abaliko bamweyana ebiseera ebisinga obungi mu by'emikwano baba tebategeerekeka. Abawala abaliko bamweyana ebiseera ebisinga obungi bw'omugulira essimu babeera bayoyaayoya nnyo. Bw'omugulira essimu olwaleero, enkya aba ayagala mutwalako mu sawuna. Bw'omutwala mu sawuna akulaga nti tasiima, enkya aba ayagala omutwale mu kiraabu egindi. Abawala abaliko bamweyana kw'omutegeerera ebiseera ebisinga obungi aba ayagala nnyo eby'amasanyu, era bw'akufumbirwa nga gw'oli musajja mukkakkamu era akugeya mu banne nga bwe yafuna omusajja atategeerekeka. Era ebiseera ebisinga obungi akulemerera n'akuvaako n'apaala n'oyo anyumirwa by'ayagala. Omuwala aliko bamweyana abeera agatta emisambwa mingi. Aba agatta omusambwa ogwa Nampangule, omusambwa ogwa Nakayaga, omusambwa ogwa Nakalalu mu kituntundu ekyakalalu. Era omuwala oyo ebiseera ebisinga obungi oba olina okumwegendereza era n'omumanya, aba akolera nnyo ku ssente, era amaka buli lwabeera nga talinamu kasente mu nsawo, ebiseera ebisinga obungi mukyankalana. Era ebiseera ebisinga obungi abawala abo aba tatunuulidde bya bufumbo. Era buli lw'okola lwe zikubuze, omuwala oyo ayinza okukulaga nga bw'ataamanya, era nga bwe yatomera, era nga bw'ajja okukuviira, era nga bw'atajja kusobola musajja mwavu. Omuwala oyo aba tagendera ku bintu bikalu. Ne bw'ogula kabada mu nju, ne bw'ogula poloti egindi nga ye toyinaamu ssente z'omuwa kweterekera, aba tasiima era amaka ge aba tagalaba nga maka. Abawala abaliko bamweyana ebiseera ebisinga obungi b'ekigendererwa kyabwe kiba ku ssente. Era omuwala aliko bamweyana olwaleero bw'ajja mu maka go nga luli wamuwanga n'osuubira nti owasizza, aba anoonya agenda omuwaayo enkalu era tasobola kufumba, era bendera nnyo mu maka. Omukyala aliko kabaka bulamu ebiseera ebisinga obungi mu maka omwo mwenna muba mweyisa nga bakulu n'abakulu, era omuwala oyo mu maka omwo asobola okufugiramu n'ofuuka omusajja tategeera. Omukyala aliko obwakabaka ebiseera ebisinga obungi mu maka bw'oba omuwannyo amateeka gamulema. Omukyala aliko kabaka singa omusajja okkakkana, omukyala oyo omuwasa n'obeera naye kubanga abeerako obuyinza obwa nnyini-nsi nnyinimu. Omusajja bw'oyolesa ennyo eryami nga owasa omukyala ng'aliko ennyota ya kabaka bulamu, ebiseera ebisinga obungi akulemerera era n'amala n'agenda. Omukyala aliko amaanyi ga kabaka bw'aba nga tagasamiridde,
ebiseera ebisinga obungi atera kubeera bw'omu mu maka ge ng'abasajja bamusanga awo. Omukyala aliko kabaka nga tamutereezezza bw'afuna omusajja atera okufuna emirimu gya safari n'amuviira kubanga omukyala oyo aba talina kulinnyibwa buli budde. Omukyala oyo tabeera wakukolebwa nnyo bintu bya mu buliri. Omukyala oyo aba apimirwako bupimirwa ebiseera by'alina okukoleramu ebintu by'omu buliri. Omwami kabaka bulamu ebiseera ebisinga obungi omusajja ono abeera yakuwasa abeera amupimirako bupimizi. Era abasajja abasinga obungi nga wasiza omukazi ow'engeri eyo aba afuna nnyo emirimu gya safari ewaka ng'alabika lwa mukaaga wiikendi ezo. Omwami bw'aba aliko kabaka bulamu ebiseera ebisinga obungi aba mu maka yeeyisa kikungu nnyo. Era omwami ng'aliko kabaka bulamu ebiseera ebisinga obungi mu maka omukazi ne bw'ayombera obwenzi aba asiwansaano ku mazzi kubanga buli gw'asanga aba amulaba nga mukyala we. Omwami aliko kabaka bulamu ebiseera ebisinga obungi obuvunaanyizibwa bwe busobola omukkakkanya kyokka ne bw'aba mwavu era aba asobola okutambula n'afunayokko. Okitegedde? Omukyala aliko amayembe oba omwami aliko amayembe era naye atera okubeera omwenzi. Omukyala aliko kiwanuka ebiseera ebisinga obungi abasajja abaamukwanako ne bwe yali ng'akyali muto babeera bwagala ommuddira. Omukyala aliko kiwanuka ebiseera ebisinga obungi wansi babeera bookya nnyo. Era abaami bwe benjeera n'alyako ebbali ng'ono badde bayawukana asigala amujjukira era n'abeera ng'ayagala okukola akaddannyuma. Ebiseera ebisinga obungi abakyala abaliko kiwanuka tebatera kukyayibwa. Bwe mwawukana olwalo ne bwe mumala emyaka 6 omusajja gwe wayagalako aba awulira ng'ayagala muddiŋŋane olw'ebyo ebirungo bye yasanga wansi olw'omuliro gwe yawulirangamu. Era tebatera kukyayibwa era abasajja babaagala nnyo kyokka ate abakyala abo tebatera kuwangaza mikwano egyo. Twogera ku muntu ng'empewo si ntereeze. Twogera ku muntu ng'empewo si ntereevu. Omukyala yenna ng'abaddemu ennyota ya lubaale ng'empewo ntereevu okufumbirwa mu maka n'agabeeramu ng'amaka ga musajja atera kubeera ng'ewaka baamugobye ebya lubaale. Omukyala yenna ng'aliko empewo ng'azitereezezza n'osanga ng'asamirira ku buko ewaka babeera ebintu ebyo tebakkanyanga nabyo ng'era baabimugobya nga baabimulangiranga lubaale n'amuwa obuyinza n'asamirira ew'omusajja. Omukyala yenna nga wakati waliwo ttabbu tosobola kusamirira ku buko. Omukyala yenna nga wakati waliwo ttabbu ebiseera ebisinga obungi omusajja kizibu okuwasa ne lubaale wo ng'obaddeko ennyota ddala ey'obuyinza. Ebiseera ebisinga obungi omukyala ng'aliko lubaale tugambe ng'oli bamusawo muganda olituula mu ssabo ebiseera ebisinga obungi kizibu okufuna omusajja n'akutegeerera. Era empewo zirimbalimba nnyo abakyala. Omukyala n'abeera ng'aliko ennyota ya lubaale naye n'abeera ng'asaba bufumbo tinjagala kufumbirwa n'akiremerako naye nga si bwe kirina okuba. Omukyala aliko lubaale aba alina okutereeza lubaale n'amufunira w'amuteeka. Ebiseera ebisinga obungi omwami alibeera n'omukyala oyo lubaale aleeta muleete. Omwami atera okubeera n'omukyala oyo aliko empewo lubaale aleeta muleete era nga gwe aliko lubaale oyo gw'olina okuba ng'osinga omusajja oyo. Era akuleetera omusajja ng'ajja kukola ekifo ekyamukuuma kubanga obeerako amaanyi ga lubaale ng'oli mu mbejja ajjudde muka lubaale muka kabaka kati ng'omusajja gwe balina okuleeta alina okuba ng'atudde mu kitundu kya kisirikale, kitundu kya mayembe, kitundu kya kiwanuka ng'alina kukuuma bukuumi talina kuba ng'akusinga. Abakyala abaliko empewo nga baazitereeza oba n'afuna wazituuza oba nga musawo muganda ebiseera ebisinga obungi omusajja empewo zimuleeta buleesi era alina okuba ng'amusinga. Era abakyala abasinga obungi ng'abadde atereezezza empewo ze bw'agula emmotoka omusajja ono y'abeera amuvuga. Omukyala nga mu lubaale bamuleetera omusajja gw'anaasobola okufuga tebamuleetera wa kifuba.
omukyala ng'aliko lubaale tebasobola mutwala mu maka agoona omusajja n'amubuuza ebibuuzo ebitatadde, kubanga abakyala abaliko lubaale baba n'eŋŋendo ez'enjawulo oluusi ezimu ezibagwako obugwi. Lubaale bw'aba ku mwana ow'obuwala ebiseera ebisinga obungi bw'aba alina gy'alaga tateesa. Ewaabwe babeera bamuyita mu kyalo aba alina okugenda, bwe baba bamugambye okugenda mu nsozi egindi aba alina okugenda, mukwano gwe ayinza omuyita ng'eri y'okusamiza bagenda mu ŋŋoma aba alina okugenda singa lubaale we aba asiimye. N'olwekyo tasobola kufuna musajja anaamubuuza gy'alaga, tasobola kufuna musajja anaamubuuza nti abaayi gye wagenze ng'oluddeyo, kuba ebiseera ebisinga obungi abakyala babalondeddwa empewo tebatera kwendera gye balaze. Empewo zibaawo nga zibakuuma era zibakugira. Twogera ku bakyala ng'atereezezza empewo ze zigudde akaleka ng'alina waazitadde oluusi nga musawo. Ebiseera ebisinga obungi abasawo abo asobola okugenda ewantu ng'oba mukwano gwe yamuyise ku mukolo tugambe wa mpewo munne era nga talina kubuuzibwa bibuuzo. Awo nno empewo kye ziba zimuleetera omusajja alimukkiririzaamu era alimutegeera, alitya bajjajjaabe, atalimulaba mu kamwa. Omuntu era nna ng'aliko empewo ng'oliko ennyota ya lubaale, ebyo byennyini by'olisanga. Omuntu yenna ng'aliko empewo omusajja gw'obeera olibeera naye, kuba omuntu yenna omutonde nga mukazi aba alina okubaako ne munne, naye omuntu aliko empewo omusajja omutuufu gw'obeera oliba naye ng'empewo ezo zitereezezza, lubaale yalibeera alimuleeta, naye tasobola kuleeta akusinga ssente, tasobola kuleeta ali kufuga, akuleetera ono gw'oligambanga ne mubeera nga mukkiriziganya. Era ebiseera ebisinga obungi abakazi abaliko empewo babeera n'abasajja nga babakkiririzaamu, era ng'oyinza n'omusanga ku mbuga y'omukyalo oyo omusajja ng'ayita omusawo ono maama. Ebiseera ebisinga obungi abantu abaliko empewo balowooleza nnyo mu bintu ebitasoboka, era abantu abaliko empewo ebiseera ebisinga obungi nga tannaba zitereeza aba alowooza nti kyaliko kye kituufu, anti bw'afuna omusajja aba amukaabira n'amaziga ng'aga nti empewo saagala zimunjigyeko, era bw'amufuna babeera beesuubiza ng'omukwano gwakimmemmette, naye ng'omusajja oyo alimala n'agenda. Njogera ku muntu ng'empewo si ntereeze. Babeera n'essuubi, baba n'okukkiriza nti gwe nnina ye wange, ng'empewo si ntereeze. Baba n'okukkiriza, baba n'essuubi nti gwe nnina ye wange, naye ebiseera ebisinga obungi buba bubuddamu, liba ddaala. Omukazi aliko ennyota ya lubaale w'aba atudde litera kuba ddaala, buba bubuddamu, kiba kyewuubo. Omukazi okukakasa omusajja nti ono gwe ndiba naye aba alina okuba ng'alina w'atuuse mu mpewo oba ng'azitereezezza, empewo zo ne zireeta omusajja gw'aliba naye. Tewali muntu atawasa, tewali muntu atafumbirwa mu nsi, era tewali muntu atasobola kubaako na mwana munne. Wabula obutamanya mpewo n'okusuula obuwangwa n'ennono kye kireetera abantu abamu nga bafuna abasajja, omukazi n'azaala ku ono abaana babiri, n'azaala ku oli omwana omu, n'azaala ku oli basatu. Babeera tebanywera olw'ensonga nti empewo mu nnyumba ziba tezikkiriza olw'emigugu gye yeetisse nga zigamba naffe tetujja kumuwa ssanyu. Omukazi ng'aliko omuzimu ebiseera ebisinga obungi ekisinga omugobako abasajja ye musajja okujja ng'amusuubira ekyo kye yabadde amusuubiramu n'asanga kirala. Omuzimu gukuba obunnyogovu, omuzimu gunnyogoza wansi, omuzimu gukalambaza omubiri. Ate omuzimu guleetera omukazi ono okubeera nga talina ssanyu. Ne bw'omutwala mu bifo ebisanyukirwamu ye muntu gw'otwalayo nga balala bonna bakuba akaluulu nga ye akutte ku ttama. Ebiseera ebisinga omuzimu gusibira ddala omukazi ono ne gumuggyako appetite eya bbaawe, era mu wiiki aba asobola okuba ng'amwagalamu emirundi ebiri oba gumu, oluusi obutayagalira ddala. Njogera ku nsonga z'ekisenge ng'omukazi teyatereeza lubaale. Omuzimu gugaanira ddala omukazi okufuna essanyu, era omuzimu bwe lwatuuka mu nsonga guba gumukuba ekimbe mu lubuto n'aba ng'alumizibwa nnyo. Omukazi ono ebiseera ebisinga obungi bwe yeegatta n'omusajja, ebiseera ebisinga obungi atamwa, era okuddamu ekikolwa ekyo alwawo kyagala. Omukazi aliko omuzimu nga gumubanja, ebiseera ebisinga obungi omusajja y'abeera amupeeka ekintu ekyo, naye omukazi mu wiikisi bbiri aba asobola okuba ng'akifunamu obwagazi omulundi gumu.
Kyokka omuzimu ogwo bwe guba nga guyita ne kabaka bulamu awo gujja bagira anti appetite y'omukazi efa. Omukazi atera okufuna appetite ng'ali n'omusajja mu buliri mwennyini, naye omukazi tasobola kubeera awo n'afuna appetite ng'evudde mu bbanga. Bamutta obusimu era n'omusanga ng'alayira nti nze eby'emikwano nabivaako. Ebiseera ebisinga obungi omukazi ayambaddwa omuzimu nga gutambula ne kabaka bulamu, appetite agifuna mu kaseera ako kennyini, era ekikolwa ekyo bwe kiggwa aba tayagala kukiddamu. Era bw'abeera n'omusajja atera okujja n'amwebakako, obwagazi aba abufuna biseera na biseera. Ebiseera ebisinga obungi omusajja ono y'aba amukaka akaboozi. Kakati mulina okwegereza ensonga zino. Okusuula obuwangwa n'ennono kye kireese embeera ezo mu bantu. Okusuula obuwangwa n'ennono bangi balowooza nti kyaliko kyekyo. Bangi batandika n'okuduula ng'alina omulimu gufuna nnyo n'aduulira abalala, ate enkya n'agwa wansi. Omulubaale teyandiduulidde nga balala. Omulubaale taba na ssente za nkalakkalira. Eby'omulubaale enkya biggwaawo. Njogera ku mulubaale nga teyatereeza lubaale. Omuntu yenna ng'aliko empewo n'ofuna ssente, sala amagezi otuukirize olugero olugamba nti ebyama by'abagagga. Omuntu wenna bw'obanga ofuna ssente nga tomanyi we ziva, ng'olaba okola nga ne gundi akola ne gundi akola ne gundi akola, naye nga ggwe olina engeri gy'ofunamu ssente ng'ate olaba ne banno bakozesa maanyi, naye nga ggwe ssente ozifuna ng'olina chansi za ssente, weezuule weenoonye osobole okukuuma ssente zo. Abalubaale abasinga obungi bafuna ebizibu, oli nga yali asuubira nti ssente tezisobola mmuggwaako ne zimuggwaako, naye nga teyasobolanga kwebuuza nga nti lwaki nze nnina ssente. Omwana asobola okuba mu famire n'akola mu kaseera katono nnyo n'abayitako ng'avuga n'emmotoka, naye n'abeera musiru nga baganda be beebuuza muganda waffe ssente yaziggya wa. Kyokka omwana oyo ow'obulenzi oba ow'obuwala n'atasobola kutuula ku buliri kwebuuza nti ssente zino ekituufu nzifuna ntya. Omulubaale osobola okubeerawo ng'okola ne banno ng'era bonna bafuba okulaba nga bakola, naye nga guddukira ku sipiidi ya kizungirizi n'otasobola kukimanya, enkya n'ogwa ekigo. Okukuuma ssente mu bantu kye ki? Buli lw'olabanga ng'okola ne gundi akola ne gundi akola, naye nga ggwe olaba ssente ozifuna era ozitereka, tezikuyita myaganya gyangalo, beera mugezi, tandika okwebuuza. Amagezi galina okukuweerawo amangu ddala nti waliwo ekimpa ssente kye simanyi. Beera n'okwebuuza, beera n'okwenoonya, beera n'okwezuula. Ebiseera ebisinga obungi amadiini gababuzaabuza nnyo n'olowooza nti mu nsi temuliimu bintu, naye mwattu ensi erimu ebintu. Omuntu singa afaayo n'alowooza n'agamba nti ensi erimu ebintu. Era ebiseera ebisinga obungi abantu abatera okugwa ku ttaka be bano ng'akeera mu kyaki, akeera mu muzikiti nga tasuubirayo kintu kyonna kisobola muttira ssente ze. Kyansi bwe zimala okuyitawo n'abeera nga yeekonya agudde mu kannya ng'okugolokoka kumulemye, ate olwo n'atandika okwebuuza mu mikwano n'omusanga ng'ali ku basawo azunga n'akutendera nga bw'abadde mu madiini. Omuntu ng'ogudde ne bw'osaala eswala 100 tezisobola kukuyamba. Omuntu ng'ogudde wansi ne bw'ogenda n'osula mu kkanisa oba mu kyaki toyina ky'oyinza kukyusa. Obuwangwa n'ennono bw'amaanyi. Omuntu gy'azaalwa yandibadde awangayo ekitiibwa. Omuntu yandibadde nga yeezuula n'atayisaamu bya buwangwa maaso. Bw'osanga ng'omuntu ng'asamira tomuyisangamu maaso, tomusekereranga. Bw'osanga omuntu ng'atambula ayogera yekka mu kkubo ng'alabika aliko empewo, leka kugamba nti abo baayonooneka. Tossangayo kikyo, okubangayo eriiso limu omuyitangako obuyisi, kubanga ekikuliko kiyinza okuba nga kikyakutaddeko akalembereza, wabula ng'olwo olirukedde olwo terunnakya. Era waliwo oluyimba olugamba olwafire lutaaya nti olwaleero lwange enkya lulwo. Omuntu wenna ng'oliko empewo nga tewakeera nkya kuzisamira, naye ng'ate ofuna ssente, ebigambo ebisinga obungi obimmanga amazzi, era obeeranga ne buleeki mu by'oyogera eri abantu abalala. Bw'osanga nga gundi bamutaddeko oluyeeye nga bamuyeeyereza nga bamuvumirira, tossangayo kikyo. Mu kika bwe wabangayo omwana ng'abadde abasobedde nga kitaawe amwogerera, omwana yeeyonoona nga mumutaddeko oluyeeye, gwe ng'obadde ofuna akasente, tossangayo kikyo. Enkya wandigamba nti yeesiruwaza, ate enkya ne bakigamba ggwe.
essente ku muntu aliko empewo ng'ewaka sintereeze ziba tezibeerera. Omuntu wenna ng'ofunye ssente wandibadde nga mugezi okufuba okulaba nga weezuula, kubanga buli ky'oba oyina kiba kya bulimba. Oyinza okusanga omuvubuka nga yatambulira ku b'ebidongo, yatambula ne baminisita, empale asiba balansi mu ddebedo, engatta yambala musenso, obusaati obw'ebbeeyi, enkya n'omusanga nga yayonooneka. Ensi eno si kuleekaana, ensi si kuleekaana. Ebyensi bizibu. Omuntu yalondebwa lubaale nga gwe oliko lubaale mu famire, ng'era okimanyi nti nze ndiko lubaale mu famire, beera mwegendereza, kubanga n'omusajja gw'oyina kati enkya si wuwo, omukazi gw'oyina kati enkya si wuwo. Bw'okizuulanga nti gwe oliko empewo z'ekika, n'okizuula nti n'omukazi gw'oyina yaliko empewo z'ekika, mubale mu bakazi bo oba obutamubalaamu, kitwale nti agenda akyalina olugendo olw'okutambula. Wabula muba mulina okukuumagana nga mwewa amagezi n'okwagalana, kubanga omukazi oyo bw'omusindiikiriza era ogwa. Wabula musalaasala amagezi butya bwe muyinza okwetereeza, ate empewo z'omukazi bwe zikugamba nti ffe tetuli baakubeera wano, towaliriza, tosika muguwa, kubanga empewo bw'osika omuguwa nazo ekivaamu nga ziwagira ky'oyagala. Bw'otuuka mu maaso n'olemererwa n'ozikoowoola, ziba tezikyakuwuliriza. Ebiseera ebisinga obungi abakyala abalimu emisambwa baba tebeesigika, kubanga enkya abajja kukulekawo, era babeera beefuulafuula. Era olwaleero bw'asiima ky'omuwadde bw'ayita ennaku 3 akulaga nga talina kye wali omuwadde. Kale no mulina okwegendereza ensonga zino, ate mulina okubeera abagezi mu nsi. Ensi si kuleekaana. Omulubaale wenna osobola okwezuula ng'osinziira ku bigambo bino. Era omulubaale wenna ng'obaddeko empewo nga zaakulonda, oba ofuna okusoberwasoberwa buli budde, anti buli birwadde birumba ggwe ebitali bya bulijjo, era ssente z'okola omugabo gw'amalwaliro gubaako nga mungi, anti n'abaana b'ozaala ebiseera ebisinga obungi baba tebava mu malwaliro, era naawe obeera olwalalwala buli budde endwadde eziva mu bbanga. Kansuubire nti mutegedde bulungi. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.